Kati enkya nsuubira oziwangula ogwokusatu, mbeere nga ndi full champion of enduro. Era waliwo obukodyo bwendeese obupya, abawagizi bange bagenda okulaba. Era nsuubira n'eggaali yange ngikanise bulungi, ntaddeko spare omulungi, era nsuubira ngenda kuwangula enkya. Kale si yamaanyi, naye ng'eri ku zimu ku zi races ez'amaanyi ezimu ku zibaddewo mu Uganda, ng'era erina kyetwongerako abalwanira points. Ogenda okuperformingira Uganda mu enduro oba okuperforminga mu road bikes oba mountain bikes, kitwongerako challenge okujja naffe tulagewo kyetuyina, tusobole okufuna chance egenda eperformingira Uganda. Nina benvuganya, naye mubanvuganya sinalabawo bato banvuganya, naye ate nze nvuganya bakulu mbasinge, nsobole okubeera nga ndi junior ate nga abakulu abasinga mbasinge. Ntegekedde bulungi, era ne ttiimu yange yonna twetegese bulungi nnyo kuba tuzikoleredde ebbanga ddene, era n'abawagizi baffe bonna tubasuubiza obuwanguzi.